Buli muntu annyumirwa entebe esembeza ndyoka enkulaga ewembala enkoba omukadde nnakimbugu eri mansoni ekiva ebulaaya kyenzija nakiwukuba enkulaakulana n'ebikopebwa kikuba ennyiiko butabyawula buli kantu ebulaaya kadibizibwa mbaleeta eno ne tukwira nange engoba gyambaze eddiba ly'endiga abafumbo okukola kundulakita kyekikulaakulanya obwamalaayo obufumbo bwabeeru ne busattuka tobuuza gye mbijje mbadde landani obwami bw'omusajja bukoma wano erimbwa n'omwana bye bisuutibwe mukazi bwakukoowa n'akufagiya ne bw'oba n'ekivuba towaliriza balina ne poliisi zibakuntumye bulaaka bbaaga oba ogiwulira era sitikaadi kagikukuba buli kaziina akuuma akasonseka nakyala n'akusibula abairu bazimba ekibuga landani mu nzimba ekifuulo ekyobupangisa ne beddira mu byalo ne balannama basaabwa emisolo egisoloozebwa okululugunya ekikazi n'ekisajja buli kalimu baakozesowerera wamma landani ekituufu wanyuma okola muganda w'omunaku abasiringisi n'abeetunda tebeeyagalira embeera y'obudde etamanyirika yantuma mbuuza abantu baakulya akatale k'ebyana gye kasangibwa nalambula emidaala egisoba ekkumi sitaani nannyanukula gye nnakuba amaaso eri ku mabbali ha gakuggwala eribobevu ne mmanya ennyonta alina gimponya abamanyi amawanga g'abaperusi lyali lizaalwawo obukikakkono woba osomoka omugga yorodaani konze kaliva eryato nja kulivuga n'eryanyindiri n'erisika enkasi mugga nabaky ogunnemerera n'enjiwa buyino ng'omuwenduli bweri nkola y'abakazi ey'okuwalira ne kukyasiimye yeekoza yankaluubirira kumpi kunnema yawozanga kimu mbunze gw'olaba ebyabasajja byantamu muganza n'atakumalira kizibu kye n'okukuza ekipo kyuseeyagalira maama n'okola ki ng'olina okulya nga ne guganze nkera tadda leero mmwe abagwire ekibatutamya mujja ne mwekumiza ebitagambika baakutuma mmeka ekazi oddayo nazo konze bya siringi zonna zikola azirya yatannalabika yabuuza n'amannya nawawo ensula konze kibijjigiri oba omuwulire munyenye y'amatendo promoted sula ludda wali nosirandani nalaba amatidde ne mmalirira nze omanyi bwe nkwasa sigazaagaza ontegeera otya njagala okuba ekifaananyi ng'omuntu omuyala abamuwagabe ndowooza olabaawo bwengujubana bwe ndyawo empuuta bwe nsolobeza nayolesa amaddu agatagambika kyeyava mbuuzaamu nga tunyumya nti eccupa z'omwenge omalamu mmeka konze entamiira cupa essatu naye bwe nneekakaba ey'okunanginywa kyava atulika n'ansekerera koze omuntu ono ajja kungaya nenywa esooka amankatakkata n'ey'okubiri n'esumululwa ecupa ey'okubiri eyo yammenya kyenava mmusaba mpumuza oluba yabuuka nswa n'ampalalira bwe waŋŋambye omalamu ssatu ogulekeraani guno n'asumulula n'okunywesa akaseka abiganyi ecupa agikutte layivu ng'akula n'abanga alinnyibwa empewo yakyusa n'olulimi konze bukuze nti kamusaali weerabi ndekula omulaliira aliira esime kibijjigiri kandamakina musamba daatirinyi kifaanaye weeroziroyisi akiti adukuru konze yesi nga n'olungereza takyaluwulira kyennavanzirako mu lw'obuzaale bajajja bannyambe tebanjabulira nze nnyimba nze nnyanukula duba biryogera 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 tubalewa
waba malaya ba musego na watalingo majja kundoli tuwale waba malaya ba musego na watalingo majja kundoli taonge rwambuzi asaba nkoko kipuse bibumba ne bia baja mukobulunja kona nendigi obuvira kurudu nebiralira katamira ne bwanyo mwenge ne bucha ayazane ngoye zongo oli muchigo ekisanyiza ekibereberi amanye nnimi olufalansa oluzungu nolulingala akulinyisa agasoza agaalubaluba kyokka bwomala okukoowa n'omusasula akulinyisa agasoza agaalubaluba kyokka bwomala okukoowa n'omusasula akanyabo ndakimbugwa erivaniya sigenda kuddira kugenda mukatale akanyabo nakimbugwa erivaniya sigenda kuddira kugenda mukatale yiika mbumbewumbeko obwenzi buno bundese njavu wadde enkulusi bakuba moto abantu abo takuyita dadi nga togulemata Rukia, the baby Mura, and you say, Neko Singana. There will be a new joker of Uzi. Do I get a Jarabica? Bayo. So Napo and Nabaya Sim, Yam Dai, Yamajesia, Yamia. Nayan Nari, I know Tajikuba. Mammy will in age you. On Santa cutting end up on Pelon, Kuranga would not be okay and Nabu Penji. Ah, Tachi, answered the net Daraba Muraba. Musabantasi. Soon on the same. Nakuwa sento nkubira esimu ndowooza ojjukira nti nno kaali k'etaano nali ntegese kuwa lukumi ekibi alinzikiza nsaba obeere mukazi mukulu nteweegaano mpeereze ka balansi nze gwe njagala muwa n'ekkumi tegeko okulya ezange omanye abasajja tuli bagezi kati nkugeza obwesigwabo n'omwoyo okuwona akatego okwata mu nsawo obala emitwalo ena mwaka endo ozinzize Where is it? Come away! Sure! Baba kuwadde nnyo nno sulukumi ekyali kimpa kudda kudda mu kyano omusoledda nze mbadde n'endowooza nnyongera ekkumi kuba nnina ekizibu mwatukasimu bonsabye balansi okubya ensonyi kinda ze mpiteweyiza nalyoka ne ndwawo okuzza obubaka kuba ku rediyo njizudde lukebe ne bw'oyita sheeka yimbe mu mmisa ky'oba weerabira balansi Siwa chini ya machiara Wanji Ebintu vya siringi rukia Ze mnyora Ezalu no zikenze wala Nofuno obufunyi sente ze mmeri Olino kazana Zole mede zo mdidi nyabu Kati onguza achi Ngane wange bayuya Bayuye Zono kuwa urukumi mara kulaba Ki olino tuliwa Sidibu danafane kubia Nanzi sonda ninyo era kulio mwangungu Chinyambie nyo gazi yensawu Kate mwe mungula Sonda lindo kose chintu bakazi Nanzi wanyo Na ye mwene mungu amiriza Kuli ampita kate kenye bina Iramba we senti Sijate sakati mbala bili Ida mwangungu Pedeze ka balance Milimu jamwe jinda vya naku Pedeza kange Sagara kusaga Kawerezi Kubala kuluma Owaya kako Kawerezi Zena kwata munsao Nange nera birandi muntu Na ina kwata munomuli akasa Na wen kwata munomuli echisode Ngate chiro chiro nyo chiro
negoma kwana ne bamusaba balance ntandikire mu etano namalira mwemeka kate byo bigambani gwegwe naziwa yemekeze zikwereza sebo enakenda olukumi narukuwa nedda sebo ekimala empaka weekiri kumpa sente abatuuze batudde kanebuza ku bakyala bannange bwe baŋŋamba nti nkuwa sente mukatonda nzikuwa nange mmala kwebuuza ku basajja bannange bwe bagamba nti zirye ng'ozirya akabi gamba nti sesema lubala alinye abakyala abakyala omwami muwe balansi wangi ndoza wulidde sebo basebo ampaakange atuwa kafwe muwala sesema njakwecyanga kusikire capati kiki lera sente kalera bomusajja ngono pima abakyala bwobaokwana abolwasajja bali obaolyawo nayenza ku kulendi eyange muze watoola sikalu ya n'obuteera banga ndwadde kibijigiri akanga abaana akwagala afuna atya amaani katota akasente wemima kwebaziza obutanywa bbiya kubanga takula siringi lukumi kubakazera kikole abanyiriddo twesonyiwe omuntu gwasisabyemu abula ensonyi yego wetulubya okutte mu nsawo osimbuka waawe kuba endobo mondereza yayambala sendudde n'okulaba omwami azisaba abaalina amagezi wakirizifa wamma abakyala nekyakikola sisesema nze mbala simulina kale kweyita omubi nkukakasa tinkoze sente tetuzana abalungi ku nkato kubukopi bwankukakasa bwofuna omukazi yekanga omwamidde naawe busirubwa obutalaba obakukiriza nandikuwadde akavangata tata tonzibye nkute buse musajja ngaobadde ogoba kunkula omubbi aganye okusesema onzibye olukumi ate olemera balansi yabumbujja bikyataswaluka nali mmuguza kyankoleza balansi akanya bwotogenda kunziba ndayira nakimbugu enziriza sente lukuya walaika kubeere kunzita tontiisatiisa nesigaba balansi yakukola ekikyamu matiri ebyawawola nkuyita kwewusa kyewava obulwa omusajja akuwasa abalinga gwembeesonyi yakuyisa obwereere mu kkubo akomandaze enkwana ekulemye kale tuteese ng'abantu abakulu tese bikyakabira ne balansi gubeere gumumbi nga nkibazi nyongere kumi nfune emalaala ebya basajja bannanga omukazi anziba gubeere gumumbi nga nkibazi nyongere kumi nfune emalaala ebya wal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 a kongoza gwe musiruwe